Twebayo gye tukyali ku nkuza ya mwana. Njagala kumanya oba mwandiyagadde okumanya oba tukubaganye ebirowoozo, taata awaka mu nkuza y'abaana akola ki, maama akola ki? Era munnange Saala kagira kyatugamba. Taata, sijja kwogera bya taata. Gwe tobiraba. Gwe. Aya, amma kati yakyalife. Taata afaayo nnyo omwana era abuuza nnyo, "Eh, wamugambye kukola ki?" N'omugamba, "Ye namugambye akole kino ne kino, n'agaana okukikola, nenkyekolera nemuleka." Eh, ngaate ekyo si kirungi. N'amuyita omwana n'amugamba, "Maama we yagambye okukola bwoti ne bwoti, tewakikoze, simanyi nsonga lwaki." Nagaa, naye kati naawe maama ofaayo nnyo omwana, omugamba, "Munnange, kino ne kino ne kino, oba bw'onaabeera nga toli wendi ogenda kukola otya? Mmanyi saawa yonna ova wendi, oyina okubeera ng'oli mukazi muyonjo, oli mukazi, buli kimu kibeera setting, ebintu tebibeera ku sink, kino tekibeerawo nga kikyafu, kino kijeewo, tekibeera wano, buli kimu kirina we kiraga. Kati bitegeke ng'omuntu, ng'omukazi ewaka." Ne mugamba, kati nze nina lwe mbagamba, kati yingira mu kifaananyi kyange, tata amwe ng'akomyewo alabe kino tekiri set, kino tekiri set, atandika obitegeka. Nedda, tekinyuma, kyetaaga mmwe mubitegeke ng'abakazi. Taata agende okudda ewaka nga buli kimu kyonna kiri set. Nembaka temulaba bw'aba ng'akomyewo ng'ebintu tubisetinze bulungi, bwe yeebaza naga, "Eh, mwebale kulongoosa." Ekyo temukiwulira ng'akyogera nyo? Ne bagaaye, tukiwulira. Nembagamba, kati tulina okubeera nga buli kimu kisetinge bulungi. Ate abalenzi abo obadde oyogera ku bawala? N'abalenzi. Abalenzi, nze munange siina gye nakuzibwa, kansooke njogere. Kyenjagala oyogereko abaana abawala, oyogedde ku ayogedde nti mulibeera mutya ewammwe, biki, bwetyo nga byonna babyogedde. Kati ate abalenzi bo bali batya? Anti kyegambye, Waliwo ekyenjawulo? Kyembadde ndeeta nti gye nakuzibwa, maama wange yali tatwawulamu balenzi n'abawala. Bonna. Ffenna nga bwe kiba kyakufumba mmere, abawala, abalenzi muyina okukwata emmere ne mugiwaata ne mugisaaniika, ate nga mugisibye bulungi nnyo mu ndagala. Kati nange nga nze omuzadde maama. Nga nze maama, abaana bange sibaawudde. Mbaddeko n'abalenzi nga babiri, naye era sibaawudde. Kati bw'obatuukako, bamanyi okufumba, bamanyi okutegeka buli kimu, era bw'oba obagambye, "Kati njagala kino," banguwa nnyo okubeera nga be baana abalenzi. Ate bo balina obwangu bungi nnyo okusinga abawala, simanyi lwaki. Abangu? Abawala bali slow muki? Mu kukola emirimu. Ng'okufumba. Ng'okufumba, kukola, tandika kino kiri, naye ate abalenzi bali bo bali fast. Bali fast. Era yo bwomuga, "Njagala kyayi," omanya nti maama ayagala kyayi, ate nina mutabulya kyayi nga mutegeke bulungi oba nga mufumbye bulungi. Kati be baana. Akola kyonna ekisoboka. Aha, akola kyonna ekisoboka n'akuleetera ekintu nga ki nomuga, "Oh, weebale nnyo, kyonkoledde kirungi." Ate omuwala tayanguwa. Naye era ng'ate naye ng'ategeka, naye tayanguwa. Naye omwana omulenzi, Kikula. abaana abalenzi banguwa nnyo. Bangu. Bangu oba mu bintu byonna, simanyi, naye Sorry. Abatuwuliriza, ndoza mwandiyagadde okumanya, nze saagala nnyo okweyogerako, sandyagadde nnyo okweyogerako, naye nandiyagadde Saala Serwanga ono ayongere atwekuba tuli ku program oba tu tunyumyamu, tusharinga experience yaffe ebikwatagana n'enkuza. Njagala kumusaba ayogere ku nze nga kikyalaba oba biki byalabye nga munze mwebiri, nga mu baana bano betukuzizza ng'abiraba nabyo mwebiri. Ok, kasooke njogereko ekimu. Omu ku baana, ebintu bino ebya okushootinga bino, okukola coverages zino, n'oku editinga, namuyigiriza. Muwala era abikola. Waliwo naakola emirimu gy'okukyankalana. Naye tujja kugenda mu maaso. Kati ekyo nze kyenja okwogerako, kati yayongerezeeko n'ebirala biki byalabye nga mbirina, mbikola, ate mbiyigiriza n'abaana. O, weewaawo. Kama mulungi. Oyigiriza abaana. Oyo omuwala wamuyigiriza, yali slow mu kukwata ebintu, naye ate kati ali era bw'omukwasa Focused, fast. Ali focused. Yali slow mu kusooka, naye kati ate ayina waatuuse n'akinyumirwa. N'aba mwangu. N'aba mwangu, agamba, Abaana abalenzi. "Papa bw'aba akola kino, nange nnina okukikola." Abaana be tukuze nabo, Mwami Serwanga abayigiriza ekiyitibwa okusaba. Okusaba mu maka muno, noono abadde wano ono myaka 4, naye okusaba akumanyi, era agamba, "Tusabe, temukola kintu nga temusabye." Nze nabadde Ekyo nfuluma. nkyebaliza Mukama. Nze nabadde nfuluma nga ngenda mu kibuga, naŋŋamba, "Tusabe." Naye ekitegeeza kimanyi. Kati abaana betukuzizza okuyitibwa okusoma, nti basoma bitabo, basoma Bayibo, bayina kye bayina mu bo ekyokusoma ekyo, ate bayina ekyokukola n'okuyigiriza abantu be baba balimu. Okugabana n'abalala. Okugabana n'abalala. Kati yes, ono omwana gwe tugamba owa vidiyo, akwata vidiyo, akola ki, ayina gyakola mu bakery, naye ayina byabayigiriza nabo benyininyini bye baali tebamanyi. Eh? N'abagamba, "Aa, kino tekirina kubeera bwe kiti, aa, kirina kubeera." Ate nze papa ne mami bwe baba bakola ekintu, kibeera straight. Kati tulina obikola, naye nga luli bibadde tebiri straight, era bakimwebaliza nnyo. Balina ebiseera bye bagamba, "Naye wabula weebale tuyigiriza kino, twali tetukimanyi, naye tukiyiza olw'okuba gw'otugambye." Ne mukama we yennyini nnyini amwenyumirizaamu mu setting y'ebintu n'enkola y'ebintu. Amanyi omugamba, "Kati bino tebitambudde bulungi, kati tugende mu maaso ne kino kubanga kyo kitambula." Bakola keeki, bakola cookies, bakola obuntuntu bungi mu bakery zaabwe. Naye bambi nkyebaliza Mukama nti omwami ono takotogedde baana be, era abayigiriza ki ekyokukola, ate ki kye muyina okukola. Kyeneebaliza Mukama. Mukama mulungi. Kati agenda mu maaso ga Favour UG. Ekimu ku bintu kyayogeddeko, nze kyentekako nnyo essira, kwe kumanya nti kino kye ŋŋenda okukola, gino gye mitendera gy'ekintu kino gye kirina okukolebwamu. Kati omwana bw'ayogeddeko, yasooka n'afuna concept, ekintu kino kiki, kigenda kyeki, makulu gaakyo ki, ki ekirina okukolebwa, n'anoonya emitendera mu ye gy'amanyi, ate ne bakama be n'ababuuza oba n'afaayo okumanya kino kikwatibwa kitya. Bonna bakirina, kubanga enenga nti tugenda kukola kino, tugenda kukikola bwe tuti ne bwe tuti, ate mpa eddembe bokuwa ebirowoozo, kubanga eri ekintu kyetuyinza okukola, katugambe editing oba kyonna kyonna kyetuba tukola. Kati bo kuba nakulambawo eddembe, bakitunuulira ne balaba bwe kitambula, then oluvannyuma ne bafuna engeri gye basobola okuyingiramu. Naga, naye oba kino tukikole bwe tuti. Njagala mpeeko musanji wange omu ajja nnyumiza, aŋŋamba nti baali basomba muwogo nga bamuteeka mu mmotoka, saloon car. Kati bo bamuteekamu ng'ayagala bamuyiwemu. Abaana ne bamugamba nti, "Taata, tetulaba muwogo, tetwandimuggyemu."